nti ekisinde ky'Abageye tudde Busujja kiba kituuse n'eggulire eritalinda oba liyite breaking news. Nga n'olwaleero eggulire lye tuleese liriko omutwe ogugamba nti omukulu w'ekika ky'Effumbe omukulu Mbirozankya awamu ne Katikkiro we Ssebaggala Kigozi John bamaze okukwasa Pulezidenti Museveni ekyapa ky'ettaka. Ettaka lino erisangibwa e Bakka. Pulezidenti Museveni yamaze edda okubakwasa kavu waabwe n'ekyapa okutudde ettaka lino ery'e Bakka kiri mu State House. Ebisingawo bye tuleese olwaleero toseguka. Otyo ndowooza mukkalidde mulinze eggulire lino lye tuleese olwaleero. N'olwaleero obutafaanana nga bulijjo tuleese eggulire eryo eririko omutwe ogwo gwe muwulidde, omutwe ogugamba nti omukulu w'ekika ky'Effumbe omukulu Mbirozankya awamu ne Katikkiro we Ssebaggala Kigozi John baamaze dda okukwasa Pulezidenti Museveni ekyapa ky'ettaka erisangibwa e Bakka. Pulezidenti Museveni yamaze dda okubakwasa kavu waabwe era n'ekyapa ky'ettaka ery'e Bakka liri mu State House. Obutafaanana nga bulijjo waliwo ekiwandiiko kye ngenda okubasomera nsonyiweko. Ekiwandiiko kino ekirimu eggulire lino nga ngenda kukisoma bukolokolo nga bwe kiri. Ekiwandiiko kino kyawandiikiddwa bazzukulu ba Walusimbi abalumirirwa ekika kyabwe eky'Effumbe nga bawandiikidde Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi era nga bagamba nti gutusinze nnyo ayi beene emboozi eno bweti bwetambula oba bwe yatambula emboozi ey'okutunda olusozi Bakka. Abakulu okuva mu State House Entebbe baayita Katikkiro w'ekika ky'Effumbe Ssebaggala John Kigozi ne bamuwa omulimo ogw'okupunta ettaka ly'ekizinga ekiriraanye ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Ssempappa ono bwe yamaliriza okulamuziganya emiwendo ne bakama be ne bamugamba atandike omulimo guno. Abatannagumaliriza oba abatannaba kuguggusa ne bamuyita ate ogwokubiri ku nsonga ekwata ku ttaka ly'e Bakka. Ekyaddirira John n'agenda ategeeza omukulu w'ekika Mbirozankya byonna bye baali bamugambye era n'amuwa n'olunaku lwe baabawa bagende bonna mu State House Entebbe boogere ku nsonga eyo. Omukulu Mbirozankya yeesitula ng'ali ne Ssebaggala John awamu ne Nasserenga gattako ne Nakigoye omukulu w'ekika ky'Ekinyomo ne bagenda mu State House okusisinkana Pulezidenti Museveni. Omukulu Nakigoye yategeeza Pulezidenti ku nsonga ezikwata ku ttaka ly'ekika kye eryawambibwa National Forest Authority era Nakigoye yasaba Pulezidenti alagire bamusasule mangu oba bamuliyirire ensimbi miliyoni 700 ezaali zitwaliddwa ku nsonga z'ettaka ng'ettaka enno lyatwalibwa National Forest Authority. Pulezidenti Museveni yamukakasa nti ensonga ye ejja kukolwako nga bamaliriza ensonga endala eziri mu ddiiro. Nga bali mu lukiiko luno, Ssebaggala John yaleeta amagezi bwe bayinza okuyita okusonjola ensonga y'ettaka ly'e Bakka nga tebategeerekese nti be baliwaddeyo. Omukulu Mbirozankya n'ayogera ku booluganda lwa Kiwanda nga bayinza okukozesebwa okwefuula nti be batutte be bawambye ettaka lino n'ekifuba era ne balitunza eri gavumenti nga bayita mu lukwesikwesi. Olukiiko lwaggwa bulungi era Pulezidenti n'alagira bayite Nabbosa Ssebuggwawo afune abataka ba Buganda abalala bagende mu State House okumusisinkana era abanjulire nga bwe bagenda okuweebwa biliyoni 9 okugula ettaka okunaazimbibwa ekizimbe ky'abataka trust. Omukulu w'ekika ky'Effumbe Mbirozankya yasaba
aweebwe miliyoni 5 nkiddamu. Mbiro za nkya yasaba obukadde 5 zimuweebwe mbagirawo kubanga ebinaddirira byonna byali bigenda kutomera ye ng'omuntu naddala ku ttaka ly'ebakka saako n'okukulembera abataka abaatwalibwa Entebbe mu State House. Obukadde 500 zaamuweebwa mbagirawo era yagulako ettaka ku ludda lw'ekigoyi kabbiri yasasulamu kaashi miliyoni 400,000. Mu lukiiko kyakkaanyizibwako nti Ssebaggala John Kigozi ajja kusasulibwa nga yeefudde okuba nti ye yakola omulimu gw'okuponta ettaka. Mbiro za nkya yasabibwa ekyapa ky'ebakka era n'akiwaayo mbagirawo era yasooka kusaba bamukolereyo ekyapa ekirala kyayinza okulaga abeddira Ffumbe singa baba bamutaddeko akazito nga bakyetaaga okukirabako. Ekyapa kyamuweebwa ekyokubiri. Olunaku olwakulembera oba olw'okukulemberamu abataka bwe lwatuuka, Ssewava Sserubiri ne Nabbosa Ssebuggwaawo be baakwasibwa omulimu ogw'okugabanya abataka miliyoni 2 era Ssewava Sserubiri gwe zaakwasibwa. Abataka abaagenda mu State House kyakkaanyizibwako nga baakuweebwa emmotoka kapyata zi V8 buli omu. Ensonga eno Pulezidenti yabagamba nti baleme kugiteeka mu mawulire era bafube okulaba nti tegenda mu mawulire. Agaakafuluma galaga nga n'ekyapa ekituufu eky'ettaka erigambibwa nti lye lyagulibwa ku Kabaka Njagala nakyo kyabaweebwa. Ekyapa ekyabaweebwa baabawa kicupuli ng'ekyapa ekituufu kiri mu State House. Nsonyiweko. Olwaleero olusozi lw'ebakka lukuumibwa butiribiri n'emmundu era kino mbiro za nkya ne banne tebakirinaako buzibu. Okuleka abazzukulu abeekumamu ogutaaka ne bagenda ku butaka nga babanja ettaka lino. Waliwo abazzukulu abaakwatibwa ebakka gye buvuddeko era we tuwandiikidde bino nga bakyali mu kkomera bapookya. Nga 18 omwezi gwa Sebutemba omwaka gw'2023 abataka be bamu baabissaamu engatto okusisinkana omukulu ekyankwanzi Pulezidenti era ne beevumba akafubo okumalira ddala essaawa ennungi 6. Abataka abamu bwe baategedde ensonga nti zirimu ekiwunjikira oba zirimu amankwetu era nga mbiro za nkya ne Pulezidenti Museveni balina ekikusike kye bakweka ne batandika okwebalama enkiiko ezimu ne bagamba nti naddala olukiiko luno olwatudde ekyankwanzi abataka abamu tebaalubaddemu olw'ensonga eyo. Ekirala ekyanyiiza abataka z'ensimbi Ssewava Sserubiri ziyalina okubagabanya oba okubagabanyiza abataka okulaba nti ensimbi zino ezimu tizaabatuukako. Enteekateeka eno yonna yatandika mu mwezi gwa Muzigo omwaka ogw'2023. Emboozi eno etutegeezeddwa omu ku abo abaali mu miitingi eyo. Omu ku abo abaali mu miitingi eyo. Ekiwandiiko nno kikomyawo. Mbadde mbabuulira bulijjo nti ebintu bino tolina w'ogenda kubisanga okuggyako wano wokka. Eggulire lino nga bwe ndibaleetedde njagadde okubasomera ekintu ekyo nti ab'Effumbe ettaka lyammwe ery'ebakka lyatundibwa dda
Mbiro Zankyo mukulu w'ekika kyammwe awamu ne Katikkiro we Ssebaggala Kigozi John ettaka baali lyamudde ebinyoobwa. Odiyo eno bw'owulira nga ekkutteko osobola ojjongerayo. Bw'owulira nti tekkutteeko ne byenjogera tibiriimu ggumba oyinza ogyesigaliza. Ndowooza kankome wano olwaleero. Mukama abankuumire mubeere bulungi.